organization for the song of the program. Today we are talking. Pastor Simeon Kayiwa, I am going to be there. Okubira bakakamu. Kerezia Nyaniza Kruangi. The Father Henry, the brother Eric. The brother Jodin Mojirava. The Kerezia Pavisheko. Let's go back.
for some years the church called it the blood. For some years. For some years to call it the blood. For some years to call it. Bounce up the guest box. Sabato Kakane. I was going to the guest box. I was setting the jump of the box here near the court. Jump in the guest box here near the court. Monsekiri Ze, that is your back, honorable Chiaga Hirare. The 20 is a Mama Speaker of KCCA. The 20 is a Mayor. Wemachindie natwaliza mbaka unabo Seungu natwaliza unabo Geoffrey Taya natwaliza unabo Aruna Kasoro ni mtu kiza ataka tuanize the president of National Unity Platform kwa unabo unabo kuchabila nisentamo natuisa uembogo awali mbogo andawe kwa unabo kwa unabo I want to say that. Ago kuna ge masanyara zige mbogo ya muga matenjanga no sabeka doza kakemu muga ambakati nisaba muka kanyama tunabuwa kabada yusisi ya mkono muka kanyama lumozi tufunabuwa kwa mkono diocese kafumate mtu wangida bantu eno kati tetukola cha freedom city security tukole nyongera okubajukiza mwenna ngotawanyizwa obulwadde oba ulcers pressure sukali kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga kusumbwa osobola yita ku 0 musanvu ziremu chenda mukaga kaga munana atano mubiri oina amanyo okula mulimu kulimu gagenda gali bwebiwuka nkubulira eddagala linene lya abo ligenda kubera nga likolerako ddala bulungi nnyo namu abasajja bansindikanja ke noba mitana wa mayanja lijja kubanga libera delivered wenyine wenyine woli wulijja okubanga likutukirako ddala bali mu gwange lya Uganda
namwe osobola kujja ku office zaffe obokuba ku 0 chena mokaga kaga monana atano mubiri eddagali nene osobola kubanga likutuka ko bulungi nnyo atoli kozese mwattu obulambwe bugagga osobola kubanga oli mu bulamu obulungi sente ekula mulamu tereza obulambo osobole okubeera obulungi nokugaggabana mu nsi muneero nze Sega wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa.